Okay, tuli ku lifestyle mwebale nyo kubanga mtu goberera katusubire muri bulungi mugaba mutya menaje musinzira. Babuza kera mbatumide Ed Kenzo yo mukubasirani de bweru. Nze waso Emmanuel muri mutya Draws Constructions yakola kubya kuzimba. Bayonire bakuyambe ko kuzimbira enju yo. Ate na ebintu bitabalenga biri steady. 078 munana chinana munya nsavu mwemu chenda mutano ojako ofuna banafe aba Rose Construction izi kale Ed Kenzo bambi omusajja mukuru ono yafulume gwanga last week na agenda mu Abidjan oba jite Ivory Coast ngagenze ku chivule chimanyikidwa nga Massa Festival. Ono ye muyimbi eka yasula okutuchikira ku chivule eche cha Massa Festival ekyalonge nakozo mezi 16 March. Abaya akamala okuyimba n'asalawo asigale Abidjan eyo. Then oluvanyuma Kenzo yasigala mu Abidjan ng'ekimusigazaayo okukola kolabo n'abantu b'omu Ivory Coast abamu ku bayimbi baayo abakabi. Bwatyo munnange abakyala akyageza okutetenkanya ngeri gya kuba miziki gye President Museveni okuva n'akawangamula nti eggwanga lirimu obuzibu bwa coronavirus oba COVID-19. Era bwatyo abayingira mu ggwanga n'abafuluma ne bateekebwa kamateeka. Bugenze okusona ku lwaleero ng'ekiragiro kyayiso nakulegula ekiro oluvannyuma lwa gavumenti okukizuula nti waliwo omulwadde eyafulumye ng'alina coronavirus. Gavumenti n'egamba nti tewali munnayuganda yenna kabe mugwira akkirizibwa kudda wano Kampala oba kufuluma. Afuluma tadda. Teri akkirizibwa kufuluma, teri akkirizibwa kukoma wano. Reason being kugezaako kulwanyisa bulwadde buno oba coronavirus obusaasaanye ensi yonna okubanga bugimalawo. Kino nno kiredde kyakwaddemu Kenzo kubanga Kenzo yabadde akyaliyo era y'omu ku basiranidde ebweru mu Ivory Coast okubanga tasobola kusaalimba kudda Kampala. Kenzo agenze ku mukutu gw'enalajana ng'alaga obuzibu emoji obukaaba n'agamba butuufu banzigalidde ebweru kyasobola kudda affe Kampala ng'ali mu mbeera yakutema mulanga na kusaba Katonda waakiri akyuse mbulamu. Kenzo n'asobola okufuna omukisa okuddako ewaka. Bwatyo Kenzo bwali, taata mukulu tusaasire, oyinza n'okuba olina coronavirus todda. Kenzo gyeroobeerayo paka lwe banaalangirira nti we are ready to move. Awe tuli bwana baganda bange twolekedde obuzibu bw'amaanyi because enyonyi edadde hagamahagama so I'm not allowed to come back home. Sikyakkirizibwa kudda, la haula. Kale enyonyi oba aviation zezimu ku projects ezisinga okuyingiriza eggwanga sente, believe me or not. Ekikwatagana aviation ebintambula enyonyi mu Uganda wano zikola sente empitirivu ennyo. So bwe ziba nga ziyimiriziddwa, alhamdulillah, biba byonoonese. Tubalina okwesabira saala nakulabika nti munnange tusaba Katonda waffe ate ebintu biterere maasawo. Naye nga Kenzo pepepe abadde bamusuubira omulabako, ekyomukite tekyali kuddamu kulabaku edirisa musuza Kenzo olw'ensonga za COVID-19 paka ate borders n'ennyonyi bwe zinaddamu okukizibwa okutambula. Okujjako ennyonyi za emergency landing ebadde efunye obuzibu ng'eri mu bbanga ate ng'erina kulandinga Kampala yekkirizibwa mpozi n'ez'emigugu only, mpozi n'ezireeta obuyambi. Naye simanya muntu ozungo ng'oguzungo olagawa. Kale awe tuli.